Abasiraamu ku muzikiti gwe Nateete babuzeewo katono okulwanira muzikiti nga bano bakiraba ensongamu ennwe nga beerumirizza okutunda ettaka ly'Obusiraamu. Agataliiko nfuufu olunaku lw'eggulo twakulaze Abasiraamu bano nga Bukedde genda ku ttaka ly'Obusiraamu e Nateete okuzuula oba nga ddala kituufu ettaka lyabwe lyabbibwa nga n'abamufu bakabuzeewo katono okuba buguma. Mu kuyombagana Abdallah Kitata kabuze kataakubagana ne Yusuf Kalyango omuwandiisi w'omuzikiti ogwo Bakira gwalumiza obukuusa n'obukulu nga takyasaana kubeera muwandiisi. Je Kalyango agamba nti amugoba ku bukulu malindirizi genyini agagala okubba emmaali y'Obusiraamu. Tuguzimbe ku maanyi ga Busiraamu, tawangayo wadde ettaffaali wano ku muzikiti. Lukandwa yazze eggulo, tamanyi bifa ku Busiraamu. Abasiraamu bennateete mwerwaneko, tulwanirira Busiraamu bwaffe, Allah ataasa Obusiraamu bwo. Bo obusambattuko bugenda mu maaso mu bawanga ga Buwarabu eraliikiriza Abasiraamu b'e Masaka nga bagamba nti bwandiviirako emirimu bitongole ebiri ku musingi gw'Obusiraamu okusanyalala olw'obuyambi obuyinza okusalibwako obadde bwewaayo amawanga ago. Kakati bw'ojja ebibiina ebibadde bifuna obuyambi mu kata, kiba kitegeeza nti obuyambi obwo bugenda kusalika. Okwogera bino basinzidde ku ttaamiro k'amalwaliro agali ku musingi gw'Obusiraamu omulundi ogw'16 abumbujjidde ku Zebra Hotel mu kibuga Masaka okusonzera ku ssaabawandiisi wa Uganda Muslim Supreme Council Haji Ramadan Mugalu. Ebitongole ebyolekedde okukosebwa mulimu n'amalwaliro. Health center 2 nga yatuuka dogenda ku health center 3, health center 3 okugenda ku health center 4 ne health center 4 okubanga zifuuka amalwaliro. Naye nga we twogerera kati waliwo okulemesebwa. Kisinga okubeera kati mostly health centers are for abantu muntu ayinza okujja asomye kati after some time naavaayo n'agenda because of green pasture. Kati ffe kyetukola tuba traininga tubanga twagala kutraininga bangi wano mu Uganda. Ate Abasiraamu b'ekibwatule ku muzikiti gwa Baker Swedic balonze olukiiko olunaddukanya omuzikiti guno nga lwa kuyitibwamu okugatta Abasiraamu abadde beyawuddemu. Okulonda kuteekeddwa kuliira ettwale lya Bukoto Kisaasi Sheikh Adnan Senkumba akubiriziddwa akakiiko k'ebyokulonda okuva mu Uganda Muslim Supreme Council. Sheikh Senkumba asoose kuyitiramu Abasiraamu emivuyo gyonna egyali ku muzikiti guno omwali n'okulwanaganja ovuddeko nga byonna byava ku butabira na bukulembeze. Bwe tumala okulondesa ate nga tudda mu nsonda wali katufuuka kooti ate kye tuba tusazeewo kye kisembayo. Bo Abasiraamu abagenze okukola hijja batandise okomawo nga mbano nga mulina abayizi ab'essomo lya Madina SS. Bano baanezeddwa abasomesa baabwe era nga batubulidde olugendo bwe tubadde. Nga tuva essaawa eno tuva mu kibuga ekitukuvu mu Makka ne Madina olw'ekirabo omukulu w'essomero kye yatuweebwa Sheikh Abunna Lubusuulwa. Nneebaza Allah olw'ekirabo kino. Baleero tuva ku ssaawa nga tubalindiridde n'amaanyi n'essanyu lingi nnyo. Nga omulimu gwaffe tugumaliriza nga bwe twalaganyisa abaana bano bwe batwala e Makka.